Bakadama hakamwe kaweddemu anti Brisha Kashi habyogedde byonna bibino wano Faridah Nakazibwe bamutwala speed byonna mbiri na wamu ne Rema Namakula kyaddaaki amazina akkiriza byonna biina masa wamu ne nakanka kamukwano ensonga zino tezinaba kugwa byonna ngena bambi kutusako masawo ne nga kansoko okwebaza gwe n'omulungi ya subscribing ku Wonder Boy Eugene Tidaling wakola kyamaanyi nnyo ddala era nga naye abeeta naye okusubscribinga mukwano mbeera ng'osubscribinga kwena ku notification bell ate tubeere nga bugiri etuteekayo mukwano gwasooka ozifuna ne nga sera bidaba tuteekamu ensimu ya babiva organic bano nga bakozesa eddagala ly'obutonde okukujjanjaba oba olina kirwadde ki beera ng'obakoonako ate endwaddeyo babeere nga bakola ki nga bakujjanjaba ate ye Hajjat Kaloddo n'akulombera edduwa byonna ebyesibye nebikola ki nebitereera naye nga mukwano sikuliseeyo badde nkusaba ka video kano kampere ka like ate kasobole okuba nga keeyongerayo naye ng'olunaku olwaleero mazaalibwa ga maama Najjinda Nabagereka era ng'olunaku olwaleero mazaalibwa amalungi maama gusinze gusingidde ddala era nga wano ku Wonder Boy Eugene mukwano tukwagaliza amazaalibwa amalungi mukyala wa mpisa mbuli kimu simanyi na bwe nnyinza kumwogerako naye nga tumwagaliza kisinga era nga tumwagala bambi akole ki awangale ebbanga lyonna tumwagaliza mirembe tumwa banange happy birthday maama Najjinda naye nga nkuggyeeyo ekyo olunaku lweggulo Rema Namakula yavuddeyo n'agamba nti ekivulu kya Eddie Kenzo ajja kubeerayo lwansongulye oli ye taata amaalu abeera alina okumusapooti nga kakati mmwe aboogera ebigambo byammwe mukwano byabasaze era yagambye ne Dr. Hamza Butelevu bagenda kubeerayo ate ku kivulu kye ate babeere nga bamusapooti nga bwe kinaaba kyetaagisa naye ajja kugenda ku stage akole ki ayimbe naye nga we tuli kakati mmwe abadde bawozaamu Rema bichi yabagambye bigambo bibere bitono oli tata amaalu chona chona kyagamba tewali buzibu lwensongoli asigala yani ye tata ama ne nga nkuje yeyo ate ye Faridah Nakazibwe tujukira bulungi abadde mu vacation era nga akomye okubanga atuweereza amawulire gachi ga NTV watu napostinga nagamba mama bulamu is back ako mu comment section ntikakati bwomala amawulire ga kaungezi ate ani akola ki akikwasaganya ko ye tata bulamu jali banange abo mu comment section obara kitemwe umuzako naye nga ye Faridah Nakazibwe abesobolira ne mutoto muko omugambo gutya ye abesobolira naye nga masa ngena banku tusako Brisha Cash nga agamba nti wamanna kanka kate wetonda bakadama basidu rashite mumanya echa batwalo okola banange bibadde bingi bingi sigenda kubanga mwogerera hati kambiga mukulekera omwe ko I sign out kanka kawebale bajja mu business bakadama befula nti bagenze kucheyo tebaina buvunanizibwa nebadda mukusasanya sente mu bintu ebitaliimu ate omuntu wabalaga nti kati nze kino mwaki nkolera kye nali njagala ngenze nebakaaba nakankaka webale kubajja mu business sigama mundi ku side embi ne sometimes abantu abamu tuli nyenyonyi naye nga tuli just excited muri nyenyonyi nga temwina na kigendera lwaki muri nyenyonyi muri nyenyonyi nga temumanyi lwaki muri nyenyonyi nemuwoza kangende ku nyenyonyi njagala kulaga kuba kika kyange nti nze njirinye notukeyo ine bizibu byose Uganda neno byerabira nodda mu kugamba mu katonda yagadde ono kamugulirawo business wala oza no totu tama siba tama mukwano sinaba itako okitegeera ebisale bisinga kiba kirungi ne tuli nnyo nnyo ne tugenda mu nsiza abawala.